Uganda, BYOGERE. Wanji KAKALAAMU. Sasuze bulungi. Stecia yabadde ki? Stecia pressure za mukubye. Manya ina pressure. Za mukubye kusawa wonga emu ne kitundu. So na nkubira simu nabadde ku mulimu na nkubira simu. Naye nga tasobola kwogera. Yangambe ekigambo kimu obulamu bugenda oliwa. Oli ku mukutu gwa Uganda BYOGERE yona gy'osinze okuba nga otuwuliriza otugoberera webale nnyo webalidde ddala kubiriza subscribinga okulikinga okusharinga embeera esokupate ng'etambula bulungi. Gamba nti Uganda BYOGERE tuli naawe mbuli mbeera ey'ennaku ey'okujaguza ey'okusanyuka ey'okusomesebwa ey'okuyigirizibwa yona tujja kubate nga tubeera ffenna n'okufeffetta wonna we twetaaga okubate nga tukumanyisa ampuliriza ssaako n'atugoberera. Nze KAKALAAMU ndi ansa. Leero tukeredde mawulire gannaku, mawulire gano gava omukyala amanyiddwa nga Stecia Mayanja ajja ati oluvannyuma lw'okuba nga yagwiriddwa ekimbe kya pressure ekiro ekyakeesezza olunaku olwaleero bw'atyo n'ataddamu kuba ate ng'ayogera okutuuka we yatwaliddwa mu ddwaliro ya Doctors Clinic n'aggyibwayo n'atwalibwa e Nakasero wajjanjabirwa mu kaseera kano ali mu kasenge akake yekka akaweereddwa atakkirizibwa muntu yenna kumusisinkana. Sina kisiwa mawulire siwa Luganda okujja konga olina ensonga eperi yao yetagisa abasawo okubatenga obeegattako obatali ekyo teweetaagibwa ddala kubatenga ogendayo ampuliza saako nangoberera okusinziira kuba abamu kuba present friend oba abantu abamuli okumpi bemadengeza kubatenga njogera nabo abamaneja be abadde bantegeeza nti Stecia ekiro ekyo ekyakeesezza olunaku olwaleero ekimbe ekyagenze mukuba yabadde nga ali waka yekka nga omwami we taliiyo omwami we mbu ali bweru mu kaseera kano kino kye kyawaliriza okubate nga akubira ku maneja we Sir Lawrence wa Almagic nasobola okubate nga omusajja oyo amukwata n'amutwala mu ddwaliro ku Doctors Clinic we yamugye ne bamurikomendi nga agende ensambya nasalawo ye amutwala Nakasero gye basangidde abasawo abagezezaako okubate nga bamujjanjaba mu mbeera efaanaganako bw'etyo. Eddwaliro eryo ery'e Nakasero kinajjukirwa nti lyajjanjabibwamu okwo Brian White era gye yava n'agenda n'atwalibwa ewaka n'ogwo oguntu gwa ogwa oxygen then yajjanjabako okuwone ku Ibn Laguji yava n'asobola okubate nga oba oliawo afuna kati anoonya kidney ku case clinic naye nga sofa okusinziira ku mawulire genfunyeeyo n'embeera nga omukyala amanyiddwa nga Stecia Mayanja gyalimu yagala gikuteekerayo waneeno omu ku oyo ateekayo waako oyo in fact si omu wabula oyo director we manager we ateekayo waaka aha ateekayo waaka owa wa station HOUSEGIRL era yamuletera idea yo Almagic omusajja yakwata video yakwata n'olulimba lwa specials olwa Bobi Wine yaina company ezize kwata ebintu ebyenjawulo Sir Lawrence kati yo Sir Lawrence oyo kati ye manager wa Stecia Mayanja we madengeza kwata nga njogerezanya ko naye ambulire embeera nga ya Stecia weri then bino byasodo kwata nga ntegeza wanji KAKALAAMU. Sasuze bulungi. Stecia yabadde ki? Stecia pressure za mukubye. Manya ina pressure. Za mukubye kusawa wonga emu ne kitundu. So na nkubira simu nabadde ku mulimu na nkubira simu. Naye nga tasobola kwogera. Yangambe ekigambo kimu obulamu bugenda oliwa. So ne ndwashinga mangu ne muteeka mu motoka. Sinzira we yabadde nga eddwaliro eriri okumpi genda be lisobola okubaako kye liyamba ne limuwa first aid yabadde Doctors Clinic. Ne mutuusa naye nga namutuusizza ng'omukka abaka mubake. Saawa zulu ziri mu bbiri kitundu awo. Ne tutuuka abasawo ba Doctors Clinic ne bakolako kye babadde basobola okusinzira kunoza we bakomye. Nagenze olaba omulwadde yeeyongera kuba bubi ne bagaba naye munyongereyo mumpe ebbaluwa neyongereyo. Nebaali bagala kuntwala nsambya naye Stecia bamujjanjabira nnyo Nakasero eno. Buli wafunamu obuzibuzibu. Lyo ddwaliro naye kuba kuzaala biki gy'azaalira. So nze ne ngamba sijja mutwala nsambya. Ne mmuleeta Nakasero. Tatuse Nakasero saawa mukaaga.
Basawo ne batufaako nnyo, naye nga pressure ya amaanyi nnyo nnyo. Wali wakoma ddi okukola naye ng'omuntu toga nti katuli ffenna ku seeti? Buli lunaku nze mbeera ne Stecia buli ddakiika. Era awo nabadde naakawukana naye kuba twadde tunoonya location zi nga tumaze ozifuna nga ku Monday tugenda ku photoshoot nga maze obookinga buli kimu wiiki Monday nkya nga leero kuwumulamu kwetegeka ku Monday nga tugenda ku photoshoot. Nakoma okukola naye ku seeti lwali lunaku lwakubiri, waliwo omuzannyo omupya gwe tuli mu kuintroducinga kuba gwe natandika naye eyo seeti yagikola bulungi kubanga mwalimu n'okudduka n'adduka nga talina buzibu bwonna, era twaginyukako saa bbiri za kiro nga talina buzibu bwonna ng'ali very fit. Nandi bya pressure mbadde ndudde okumala emyezi ng'esatu nga siwulira na wabyogerako, so abadde ng'ali oke. Stecia abeera yeka ewakaawo? Abeera n'abaana be omukyala we, sorry omwami we tali waali weero, naye we yamukubidde yabadde tali waka. Engeri gye twabadde tulina bye tukola yabadde tanatuuka budde buddawa waka waka kuba nze nasigadde ku office weyankubiridde simu nga pressure emukubire. So bwe twatuuse Nakasero nga yabadde akaaba nnyonnyonnyo omutwe, so ne magambo oba yafunye ka blood clot, batutwala mu sikaani ne basikaaninga obwongonatayogera ne basikaaninga obwongo ne basikaaninga omutwe ng'ali fine. So ne bagamba nti blood clot bwebanga ebaawo tosi kyangu, waliwo ziba steps bbiri, bwe bakusoosa mu step esooka nga terabise, waliwo ate step endala sikaani endala egenda into details. Baba basawo bagamba nti osobola okuba ne ka clot naye nga tekanaba kulabika, so ne batutwala ate kati ne bamutwala mu HDU kati eyo ebanga olaba nti bagiyita batya eno akasenge kebateekamu omuntu ng'ali muyiyi nnyonnyonnyoyeka yeka very good, era kati gyali tebatukkirizayo kumulaba nakomyenagenzeicu ali bano bagiyita ene gye bateekamu bano bagiyita HDU high deficiency unit. Okay. Is it a deficiency kirina awo sijjukira bulungi oba dependency kati ke kasenge kaalimu akakasenge tebakkirizayo bantu yadde bannamawulire tebasobola genda yadde naye ngenzeeyo bampise nengendayo ku ssaawa ng'emu n'ekitundu ssaawa emu nakale nga asobola okutunula n'alaba n'ayogera nabaakawo betwogeddemu katono naye ngaera akyali bubi ekitegeeza ku kifaananyi ky'osanzeeyo ayinza otereera kiza ku kifaananyi kyensanzeeyo n'engeri abasawo keya gye bamuwa kubanga Nakaseero one of the best hospitals ze tulina mu Uganda. Nsuubira okuba nti katonda ayinza otuyama nagenda nga ageyininga mpolampola esebo. Naye abantu aba Stecia and HOUSEGIRL bo bubaka ki bwobawa? Abantu ba Stecia and HOUSEGIRL bubaka bwenyinza okubawa nga bumanyi nti ekintu kya pressure bulwadde, obulwadde obukwata omuntu obujja kwega obugwire bubanga bwolaba accident. Stecia yafunye obulwadde obwo naye abasawo bakola butaweera okulaba nti abeera bulungi, so mbawo obubaka nti tebaggwamu maanyi naye bongere omukolaki musabira ebala abakkiriza okugendayo okwakirisibwa namawulire omuŋŋambako kale nja kuba nkugamba sebo. Okay, nga bwe tugambye nti katumusabire katwongere eddala okubate nga tumusabira omwana tu asobole okubate nga asumuuka n'okubate nga atereerera ddala addemu okubate nga bawo waka ku waka ajja ti Stecia Mayanja yeetaaga essaala eyannamaddala. Kubiriza subscribinga, okusharinga, okomentinga, ekintu kyongere okubatenga kiwera, famire esokubatenga ewerera ddala. Ata 10 mpera ku 10. Bye bye. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.